Muntu yena yena yeyitwa wekitiibwa nga nati wewakitiibwa naffe tetugenda kuwa kitiibwa. Ssaabasajja yagamba talina buyinza. Ssaabasajja yagamba talina buyinza. Naye ate muyimira n'abantu abo abamumazeeko obuyinza. Ekyo kiba kimekinga sensi. Mumuweko oyagala taata oyagala ekyo kyotugamba. Taata tugambe kyotugamba. Yes, Evo. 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 Yes, sir. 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 Oyo mutuufu ensonga nyingi nnyo taata. Yes. Ebitagenda kunjigiriza okubeerawo. Yes, sir. Ogenze Makka, ogenze Roma, ogenze wano mu ba Protestant. Yes, sir. Yonna gyonna ogenda. Yes, sir. Toli mu kino. Yes, sir. Naye bw'otandika okuyisaamu Papa. Yes, sir. Yes, sir. Neba Kalidinali. Yes, sir. Ate n'ogamba nti oli mukatuliza. Yes, sir. Otegeera. Yes, sir. Bw'otandika okuyisaamu Mufti. Yes, sir. Amaaso. Yes, sir. N'ogamba nti oli mukatuliza. Yes, sir. Otegeera. Yes, sir. Naye bw'ojja n'ogamba Mufti, Mufti wali oli katerebbe. Yes, sir. Mufti oli musibu. Kalidinali oli musibu. Yes, sir. Mufti oli musibu. Yes, sir. Imani obanga yamuwa okuyiiza okwo. Yes, sir. Obuvunaanyizibwa obwo. Omutaddemu ekitiibwa. Yes, sir. Omuganda agamba nti bw'oba oyagala okukuma omuzadde w'omwana. Yes, sir. Ovuma mwana. Naye buli ovuma omwana ekyani ekyo bakikuza bubi ani yakikuwa. Nsaba ombuulire nge ng'omuganda. Yes, sir. Ssaabasajja baba akuwadde obuvunaanyizibwa. Yes, sir. Okola otya bwe watabawo bitutatuusa bumukuba. Mpuliriza, sir. Nedda nteekawo okwemulugunya naye nga mmuwadde ekitiibwa ekyo kikulu nnyo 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 sikinaku mutawaana kubanga ebitagenda bulungi nsobola okwerawo bonna naye ssaabasajja oba omuwa ekitiibwa nendooza nti ekitiibwa era kiwina abantu beyalonda ye bw'atuuka ekiseera ajja kubajjawo sebo abamu mulinga abagamba fenna tutekeraawo okuweza ssaabasajja Uganda simulibwe bunaabeera nga tewali aweereza obuweereza buyinza okwetaaga okutuusibwa naye ogamba nti mwenna muveewo ssaabasajja mwagala agenda atandika okulima enguudo bye tukola mumufunira ssaabasajja okukola nga tuliddewo mpuliriza mpuliriza ekizibu ekiriwo taata kankuddemu sa taata ekizibu ekiriwo abantu ngamuabantu betusuubidde nti mugenda tukulembera mugenda kugadinga obuganda mugenda kuprotectinga obuganda era nga kyewano kyemugamba kyemuzeeko mu linnya lya ssaabasajja ngaera wano ngaera kyemuzeeko nze ngamba nze amannya gange yenze Isoba Paulo. Ani? Isoba Paulo. Nze ngamba ebintu nsonga ntono nnyo zisobola okukola nga tukiikirira ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka avuddeyo emirungi mingi n'atugamba nti nno tetulina buyinza. Ekyo kintu statement okutegeeza. Ani yatwala obuyinza obwo? Katikkiro yabutwala obanze. Ani yatwala obuyinza obwo? Abaweereza Katikkiro babutwala. Kati bwe tuvaayo ne tugamba ekikyamu. Tukiyita kikyamu era tukiyumirira ssaabasajja baganda tetulina buyinza katikkiro naffe abali wansi ffe twatwala obuyinza obwo kati nze nga bwe ngamba nze engeri gye ntegeeramu ebintu bino buli omu yeetegeera nze ebintu kati oyambadde kanzu nkirabira bulungi oyambadde kanzu teri muntu asobola kunimba nti oyambadde kanzu kati nze engeri gye njikizaamu ebintu wano ssaawa zino ngamba ssaabasajja waabanga alonze omuntu we amukiikirire mba musuubira ku representinga bintu binona bya ssaabasajja byayagala era nga kati wano ssaabasajja bw'agamba alina amasaza ge mu bulaaya emirimu omuntu oyo gy'abazeeko wano gyakusikikira nsonga za ssaabasajja Kabaka mukulabako ssaabasajja bwabanga akuwadde obuvunaanyizibwa bwoba obulwa okumukwatanako
Saba sajja yangu kujjako. Kati gwabanga tanabu kujjako. Saba wereza wansi. Nshubira kola kumuko. Saba sajja. Njagala ngeri ene ngitegeera mu saba sajja ali mu bwambe abatali mu bwambe. Saba sajja bwavayo na gamba talina buyinza. Ali mu bwambe abatali mu bwambe. Namulinga atambe. Ekibuzo kyange nkikubuze saba sajja bwagamba nkitalina buyinza ali mu bwambe batali mu bwambe nze neetegerera njagala weetegerere nawe weetegerere kusonga eyo njagala nawo anti kati ekibuzo kyange nkikubuuziza taata nkubuuziza ekibuuzo ekyo njagala weetegerere mwenye okiddemu ku kululwo okwo kiggyemu nga ggwe nga ggwe nze kati kabasajja ataliwo nandibadde mubuuza ekyo naye kati nga ggwe bwendiwo nkati lwaki njagala kubuuza otegere ensonga lwaki ensonga zino tuzoogerako wagamba nti tulina buyinza kitegeeza ki obuyinza ani yabutwala ani alwanyisa obuganda taata ani alwanyisa obuganda ani alwanyisa obuganda ali mu buyinza ani ali mu buyinza alwanyisa obuganda Museveni ani akolagana ne Museveni nga ati agamba akiikira mirimu gya Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa eyeyitakatiikiro nzengamba yeyeyita nzenganze omuntu sigambye sitegeera buli bannayuganda nzengamba Ssaabasajja bwaba yamuwa obutiibwa ngamba Ssaabasajja bwabanga yamuwa omulimu ogwo nga gwakukiikira bantu be emirimu n'agivaako nzenganze omuntu ngamba kati yeyita takyali presentinga bannayuganda embeera yonoona eriwo tugiraba Ssaabasajja okuba nga ateekebwa mu buwanganguse n'abeera mu mbeera eyo tekimatalinga oba emazeewo oba bbanga ki tekimatalinga okuwambibwa kubeera kuwambibwa okugibwako eddembe lyo okubeera kugibwako eddembe lyo tekimatalinga taata tekimatalinga naye kati embeera eriwo ogyogerako otya embeera eriwo ogyogerako otya abantu abattibwa ab'ebitiibwa kati nga ggwe ne bava eri ne bakutemula nze nkuwaako just example ng'oli mu Buganda ne bava eri ne bakutemula omusajja toli mu bya politics tubeerako ng'ogenze mu bya poliisi manyi biki ne bava eri ne bakutemula ate nga bakutemudde omuntu ali pulezenti nga Ssaabasajja oli musajja wa Ssaabasajja abeera eri n'adayininga n'abantu abakutemudde nga bakozesa emundu zaabwe embeera eyo nga ggwe ogivumirira oba togivumirira kati tukoze tutya okugamba abakulembeze baabwe abalina eddoboozi okubanga bavaayo ne bavumirira ekyo kyokka kyenjagala okubuuza nze nzireyo ku mulimu gwange ogw'okwekalakasa mu ddembe nti abantu abatunyigiriza mu mbeera eyo banna gye basisinkana abasinga basinkana mu palamenti nze ndowooza nti singa mugenda mu ba MPs ova mu kitundu ki mu Uganda mu Uganda ani MPO simumanyi basibeerayo kiyinza okukuyamba okumanya MPO ate kinewunsira okuba nti tomumanyi naye kisoboka omumanyi ubeera wano ebiri eri ebikuleese wano kiyinza okukuyamba onoonyereze ani MPO alabika nambuuzi yani pulezidenti naye kati kitundu kye mbeeramu kubanga uganda baagitematemamu nze manyi nambuuzi naye kati ategeeza okukuwa ansi nkyamu nti yogerako ne MPO kuba yagenda eri gye bateeseza aweeyo ebirowooza naye gwe nawe ng'omuntu bwe tunaagendanga waba MP taata bwe tunaagendanga wa Katikkiro ng'ate Katikkiro tatuukibwako nga tulina ensonga zaffe ngamba bwe tunaagendanga y'abakulembeze abwe ne tugamba mu buli omu agende y'abakulembeze ng'ate tulina be tusobola okutandikira wala abasobola okutuusaayo eri obubaka bwaffe omuntu yenna kati gwe nnyinza okutandikira ku gwe ng'oba oli wa saza ne ntandikira ku gwe saza kati omuntu yenna kale kati omuntu yenna lwaki toyinza kutuukirira MPO osobola ng'osobodde naye siteeka siteeka nti olina okubatuukirira sisi kigamba nti olina kutuukirira bo nze ndowooza nga bozze wano muli bangi kati bana batano kyekisobozi naye nze ndowooza ne MPO mutuukirire
Sike chikulu na enze tata, nsani se nyo kufayo newe mulugunya nawe. Na bati okwe mulugunya kwa fukuli wano, kwa agala, obo kwa agate. Okwe mulugunya kwa mwe, natasenga te kwe mulugunya, kwa kita. Engeti kwe mulugunya mwe, kuga mati, ensibani, maiwe lugwayo. Njagala omuntu abeere n'eddembe ly'okwekalakaasa mu ddembe nga nebwe nzija wano ne ntuula wano naye ninda Katikkiro nga azze wano ne ngamba ssebo ne Uganda yo twagala tubeere nga tusobola okufuna olukusa bafunye olukusa MPO, what did you talk about? Nina, you talk about Pilanga.
Avayo na yeye ogera ku songa za Buganda. Atenga tavode. Yes. Yes. Eria akati abantu bayine dembe yabwe lyogera. Tusobola kubasengeja manala abakozesa social media. Waliwo dembe lyokuvola. Nkirabu gwengo omusajja awagenda Ssaabasajja. Olina dembe okuvola. Olina dembe okwogera kyoyagala. Olina dembe okuvola. Mwuza kigambo, olina dembe okuvola. Okuvola kibi kikyamu tukivumirira. Tukivumirira. Kati nze bwomalakoveri nonvola ngenda kusanyuka. Bwenveri ne nkuvola ogenda kusanyuka kintu kya buntu okubeera ng'okuvola kintu kibi nnyo. Era ekyo tukivumirira. Balaya abali ku layini kuno temuvola Katikkiro temumuvola. Naye ensonga ezibaluma muvengayo. Muzogere ezibaluma ate mumwe emirimu mingi nnyo okubaga omulimu Ssaabasajja gwe amuwa buvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo muveeyo tweyanziza nnyo taata kagenda kubeerako kuno ku live osobola ndi ku mukutu gwa lumbuye Ssaabasajja lumbuye Ojja kafuna taata ebeerayo ku social media naye kati sisobola akajjayo taata kati naye gwe osobola okajjayo kale taata.